abendo jemuli akansubire muri bulungi bwo mujasinzira okulabira mike bale ko jemuto sakengalo abanyabane basebo abalangira nabambeja basafa ne banava ntumbu denga benda basubiza tukusabirize nyine njya kuba jendi mukusokera dala njalo tumira kuba nayo ngana mwina bwo mujasinzira dala njalo kusoko kuba zaba namasaka mwina banda masaka mwina mwe bale kulaga mutanda fe omukwano ogwechimemete Mbaba na mbaba mchaka kodio akali wakati uomu pebe yose kutabasa mtano wakali chizeheko mkulembeze guanga. Ni mutabani we araje wasanya karulitali spusema iga okuchaya enyele ya kaba karuli teka ketu mnyo kubanti teba mwa gala batuwa mchawe. Bambi biaba kari de mungalo. Yeso ngorachi mula atifesi za wade nyika avuno kutuko kujaka masanyela ze guanga liyo nabantu balime kulachi. Balime kubanti wawiliza umotanda fe nga bulijo. Na yeri anga sinata ni kachikula ruji enumbese njaga legende ili media companies onabu Uganda. Nga soso demu. Banangi ndoza mwandi badde mukula ne motegera nti chemoita chibaita fourth estate oba esiga eliyokuna oba etali eliyokuna munsi mukula akula nensi gabira maulide either again papula agasoma ku radio oba agasoma ku tv na ye bwembanga namwe mwenyigide mu ngeri yokukonza byegwanga n'abantu okutamanya information chikulwa kyabwe swavu nnyo era kitegeze guanga tetuina guanga lya Uganda ligenda kula kulana ngaba tebasobola kufuna information njalo kuvumirira nesa kuvumirira yenna TV radio stations mu Uganda wonna ezaganye okuzanya obaka basabasajja kabaka radi mwenda mutebi mwenda mwenda mutebi wokubiri obwa mateke yake abo mwaka abiri mu omunana nje ekintu kimu kula kikyamu nnyo kabaka yentabiro ya Buganda kabaka yentabiro ya banda Uganda bonna abawangalira mu Buganda namo kenyine bakula ku TV radio stations ye ntabiro ya mwe bweba asibu mwa ne mugano kufunya obaka bo mutanda olwokuba mwawe ebidabira obumwawera ebiragiro ebitasobola kukiriza message yo na eva mu wakabaka oba eva e whatsapp asaje kubanga ifuruma kya sonyi nyo tuina radio stations ezisoka ebikumi ebiri radio ndoza nga biri sato ezasobola kufunya obaka obo kiche kyatuukawo tuina TV ezo bwananyini ne za government wadde TV zona zaganya kufuna obaka bwa kabaka kiki emuliko kiki emuliko twebuuza ensi mwagiri ya morukwe banayuganda mwaba wabi ya morukwe obutafulumya obaka kiki mwagala tugamba nti Ssaabasajja kabaka obaka bwe yafulumizza tebulina bwobuyamba mujjukire buli muntu ali mu Uganda mwenna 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 basinga obungi entabiro yammwe ya Buganda mu Buganda wakati mulina mu amayumba mulina mu amataka mulina mu business kitegeeza nti Buganda ebuna ataboka ng'abantu b'ekyanze olw'ettaka gwe aganye okufunya information nawe agituulidde nala obi Buganda nawe kijja kukwatako nkiddamu gwe agawumbidde nawe agaggalidde atayagala gawulidde kufunya information singa ekintu kina atokota nga si kisaanikire olina edduuka olina ennimiro olina ennyumba olina buli kimu Buganda nga toli Muganda kitegeeza nawe kijja kutwalamu message yo mutadala di lauda ali kiria era buli omuya juli de bulungi kitegeza nti mulina okwebelera mu nsonga zimu obendala okuba nti mutereze nsonga zino mu buli abantu information so nja twala okwemulugunya kwange eri media companies zonna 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 mu Uganda olw'okubanga mwesubire gwa nagamba mwaganye okufulumya obaka bwa Ssaabasajja kabaka ekintu ekikyamu ennyo era ekityoboola eddembe lya Ssaabasajja kabaka n'ekityoboola obaka bwa kabaka bwa Buganda naye ng'abantu tujafunye information tujesigira nga tujifulumya sagala kulanda ganyo ge yaje kusaba lyato ne bamale banu sibako agendo kujukira disaba ngobudde bumukeyeko no rensonge unakura sande ngenda soka kuita mchigula ruji bamale kuita mchigula ruji deni dio kempite omuntu guna basindi guna bagambi okubayira okuba okubabulira musoke mure chituita hola story mu Uganda nere chigula ruji tachigenda kwa ukana kone bimuli nyambulange bulijo erangira chikola nga ki special cha bimuli mbulange mengo ntandise bwenti nera nga sina tandika ngera bajukiza buli mufali wantegeza muno cho mukuru wa atombode ntali sekwenti njara mutagi gire wano omukuru wa sanya kalori telespe maiga Mr. Araji na kati koko na akaloza ntika fugo Buganda nga ate kali wombo chama ekisikirize kya Katonda kyatula musiza ako jo bo kyaba denga kigenzo kutina tino genda kai masaka okukuza ama okukuza amatikira ga cho age myaka abiri mu omunana yoga yoga Ssaabasajja tuyanziza nnyo obaka twabufunyi era tuchabongera yo busoloko tuka ku buli muntu yenna
ali mu Uganda nayagaliza Buganda emirembe nti era ffe tukyabutambuza newankubadde nti radio ne TV mu Uganda zaakutima ye olw'ebigambo nti zifugibwa omumpembe Yusuf Lusajja wakalikizireko omukulembeze w'eggwanga nga ne pulaani enteeketeeke eri wakati w'omusajjawo gwe tusaba n'obuwombeefu obw'ekitalo nti Obuganda bwe bwakuterera nga n'ettaka lya Buganda lyakusigalawo taata tuyamba otukunkumulira omukono mu kibya otugire akasajja akatufuukira olumbe lw'ekirago mu Buganda. Taata tukusaba n'obuwombeefu kitaffe Magulu Nnyondo Ssaabasajja Kabaka Obuganda okutereera nawe kennyini okuba nti osobola okufuna emirembe w'otudde nga omuntu akuli okumpi y'asooka okulyamu olukwe. Tukimanyi lunyezize mbeera kuno ku mikutimbagano nga njogera ensonga nti ennyini yennyini wasanya kalo kya Peter Mayiga Mr. Alaje gavumenti gw'eyitamu okutuusaako obulabe okutunda ettaka lya Buganda n'enkwezenge zonna ezimalawo ebibuwangwa n'ennono. Era y'ensonga lwaki omusajja ono omukulu Bukyanga Lubanga lwa Mmindi yatandise okukola enkwe ezimwolesa obukumpanya n'obukyawe bwe eri Obwakabaka n'eri ggwe ssebo kennyini Sseggwanga kisikiriza ya Katonda Ssaabasajja Kabaka. Mu bino kyerabikirako ddala nti omwami ono azze alanga omukolo guno okumala emyezi emirungi egiwera esatu ng'era naffe tukimanyi bulungi nnyo nti omukolo guno ogenda kubeerayo. Tukimanyi lunye nti omuntu wabanga anayitibwa ku mukolo ensangi zino bamugamba munne genda weekebeza ekirwadde kya ssennyiga 19 oba lumiima waggwe osobole okuba nti weetaba ku mukolo guno era abantu abasinga obungi baakikoze. Omuganda waabuliza nti emikolo egy'ennono egyaffe egya Buganda egimanyikiddwa nti Ssaabasajja Kabaka abuuza ku ngoma mujaguzo wepo n'abantu abalina omukogoja bo olunaku waaki baagaaniddwa kiri nti abantu bonna abaagemebwa aba abantu bonna abaakebeddwa ku mukolo baabaddewo. Twagala kubuuza Charles Peter Mayiga Wasanya Karooli ssebo abantu abagalagala n'abambowa n'abasanyusa Kabaka yoyagala tugamba nti bo tebaafunye lukusa lukabakebera before kubanga ikintu kino kibadde wiiki bbiri nga kipulaaning bulungi kubanga alina information gyenna nti gwe kennyini n'akakiiko akatwala ebyokuteekateeka emikolo ekintu kino mwakitola ng'ekyokuzannya weponga ate mukinamu omukono mwanvu okusiraanya ebyobuwangwa bya Buganda njala kiddamu Wasanya Kalo Charles Peter Mayiga basajja ba Kabaka abamukongojja babeera abantu bana mu nnamba oba basatu abantu bano okubajjako oba okubakebera endwadde eno kikitwala wadde akakadde k'ensimbi eza Uganda nedda. Oyagala tugamba nti Obuganda bwonna mu nkuluze ya Buganda bwo mu ggwanika lya Buganda temuli miliyoni abadde ssobola kukebesa basajja bano basajja ba Kabaka bamukongojja ewiiki bbiri emabega oba mu nnaku bbiri emabega basobole okukongojja omutanda nga bwe kirina okubeera kibuuzo ekisooka ekibuuzo ekyokubiri. Oyagala tugamba nti abasajja abazaana abasajja ba Kabaka abakuuma engoma mujaguzo bo nawo bali tosobola batwala bagemesa kubanga engoma ezo sinyi nyo ziwera ne 10 engoma ntono nnyo be batukatekatukika bantu nga 8 wadde oyagala tugamba nti abasajja bano abasajja ba Kabaka bawale tosobola batwala babakebera engoma zino ne zikubwa kubanga bwemu ku bulombolombo n'ennono kitegeeza nti enteekateeka eno mugimanyi bulungi nnyo nti mwasaanyawo ebyobuwangwa n'ennono nga mukimanyi nti Obwakabaka butambulira ku nnono zaabwo naye ng'engoma mujaguzo Ssaabasajja bw'agibuuza buli kimu kibeera mulaala ng'obuliri bwa wansi nti musiri bwajja tosobola kuseetuka twe wange oli asula waggulu katandaalo nti musiri bwajja ajja muyuya mangu amusule ku ttaka. Sebo enteekateeka tugimanyi bulungi yo ey'okujja obuwangwa n'ennono kubanga gwe wagamba nti oyagala modern kingdomship ng'ate weerabidde nti ensibuko y'ekintu kyonna oba buwangwa na nnono nga n'amanya geweyita Charles Peter manya ga kizungu nga n'abazungu bennyini bamagulu meeru amannya ago bagasamirira kyokola nti waliyo olunaku lwe bayita olwa heroin olunaku olwo lwakujaguza mizimu gy'abazungu era amannya ge beeyita ago newankubadde nange ndiina naye ate sirikulembeza nnyo kati mukulu bwamanga gwe Charles Peter aga amannya ge wayita ag'abazungu bakuwa ng'ate n'abazungu abaagakuwa bagakutuuma bo kennyini bagasamirira kati lwaki ffe obuwangwa bwaffe mubusiriwaza okutuuka ku seeryo temukyakkiriza nangoma mujaguzo Ssaabasajja Kabaka zibuuzaako obuganda butebenkere bulungi ekyo nno kivuddeko mukulu ngenze ku kirala. Ezo zo kampuni eziweereza amawulire ku TV mazo ziteekako obukwakkulizo mwe bali nnyo omulimu gw'omukola mulowooza nti omutanda talaba alaba kubanga buli kimu akimanyi ssente zaabasasulwa okuba temufunira obubaka buno naye era bujja fuluma era tujja bbulira bulungi nnyo. Ekirala njala otegeeza Wasanya Kalo Charles Peter Mayiga munnange tomanyira owa wetampisi kundi tukooye akamanyiro akasumagiza eyeyalira munnange ng'otuuka TV zonnaffe twatuzizigisa amaaso naddala ezabaddewo entonotono ekyokuba nti Ssaabasajja Kabaka temumulaga mu buufu bwe obutuufu bw'alina okulabikiramu kamera ezikwata emizimu egitambula n'egiyimira tekikyasobola kuba kifaananyi kya busimbala na kulaga Ssaabasajja efaanana kubanga mwagala kweka Buganda n'Abaganda enfaanana ya Ssaabasajja Kabaka kino nno kiraga obukumpanya
kiraga enkwe zenge, kiraga obuntu obutali bwa buntu, okuba nti mujoze omutanda waffe ne muleka ne mukati ne yewogoma. Bino byonna mujja bisasuliranga ababikola, naye ekyebuuzibwa ofuniramu wa? Ekyokubiri, gwe mu Buganda watuuka ddi okuba nti gw'osalirawo Baganda bonna miliyoni 8 okudda waggulu? Era gwe Kabaka bw'atalabika abantu kumulaba kiba kikukwatirako wa? Kubanga ffe banyiti ffe bantu ba Kabaka abasobola okuba tumukingiriza, so si gwe ng'omuntu. Obuganda bunene nnyo okusinga gwe omuntu, era njagala weetegereze bulungi nnyo ensonga eno. Ntandise gwenti, olunaku lwajjo ffenna twetegereza bulungi nnyo ku mutimbagano egy'enjawulo, nga tukimanyi bulungi nnyo nti Obuganda yali ggwanga lyetongodde, lirina bbendeweera, lirina ekitiibwa kya Buganda, oluyimba lw'eggwanga, lirina abantu abasukka mu kadde omunaana, lulina olulimi n'omukulembeze ow'ennono, lulina n'abantu abakkiririzaamu mu nsonga ezo, ate nga lya ddembe okwetongola. Obaka wa Ssaabasajja bw'abadde kkirya ntayagalangako Buganda kwekutula ku bitundu bya Buganda bulandoozo, kiwulidde bulungi era njagala okiteeke mu matu okiwule bulungi. Naye njagala kubuuza mukulu, kuva ddi ng'oluyimba lwa Buganda oba ekitiibwa kya Buganda kikubwa kamera ne zijja amaaso ku mpologoma ne zigatunuza ku bakungu abazze ku mukolo, mwe muli n'omunyampi David Wasajja nga kamera emutunuddemu gy'obeera nti ye Magulu Nnyondo? Kuva ddi n'abanyampi abalala badde ku mukolo ogwo? Kubanga tukimanyi bonna abali mu nkozi okusanya Obuganda be bantu be muwa amabaluwa, abantu abalina okujja kumba ku mukolo ogwo abali official temukyasobola bba amabaluwa, kubanga tukimanyi nti n'okuyitibwa olumu okujja ku mikolo gya Kabaka ekkaadi ezo muzitunda wakati wa miliyoni 2 ku miliyoni 3 okuziba wa? Kati bonna basinga obungi bamuleta ku mukolo guno, tukimanyi nti bantu batayagala Buganda ng'oggyeko abatono ennyo abajja olw'okuba nti baagala nnyo Nnamulondo. Tukimanyi nti kaadi zino zituta invitation cards muzituta wakati wa miliyoni 2 ku miliyoni 3 abantu okujja okulabikako eri omutanda. Naye njagala kubuuza, kuva ddi ng'ekitiibwa kya Buganda kikubwa nga kamera ezikwata ebifaananyi ebitambula ne biyimirira oba ezikwata emizimu egiyimirira ne gitambula zitunuulidde bantu balala mu Bwakabaka bwa Buganda kasite ekitiibwa kya Buganda kikubwa kamera zonna ku mpologoma? Ennaku zino lw'ekikubwa kamera zibeera mbire, zitunula miti, zitandika kutunula bantu abatalina mugaso, so nga ate empologoma yennyini oluyimba ekitiibwa kya Buganda yentamu oba yentabiro enkulu ffenna Baganda kwe tusinzira kyatandika ddi okuba ekitiibwa kya Buganda nga kamera tezitunulidde mutanda? Kitegeeza mutujoze, mutujogedde ddala. Naye munnange, bw'obanga oguba musajja munno olekanga mwezi n'akuzza, kaami katono okanyomera mitala wa mugga, linda kiggweyo ofumita mbobo. Obujoozi mbukoze era obukoledde ddala, naye okalya ddakaddadda munnange ebintu bino bijja kuddira mbaana bo. Ebintu bino bikola kiro n'emisana ne mu nkwesoso ze mukola mu bitundu byammwe gye mbeera, n'ebintu bino bijja kuddira mbaana bammwe era bamu byabatandika kule temuwulira. Olulala bw'obanga otandika ogamba nti otegeka omukolo, tugambire kampuni ezikwata emizimu egitambula ne giyimirira, tebaddamu kukola nsobi yonna, kuddamu bw'otatulaga buufu bwa Ssaabasajja oba bwenyi bwa Ssaabasajja nga buli kumpi naye nga tumwetegereza, kubanga ne Ssaabasajja bwe yabadde ng'atuwa obubaka obw'amatikkira kamera zaabadde almost mitazi 50 okuva waali, kitegeeza ki? Nga bw'olaba nti omumpembe Joseph Tomusoni tamuwakali kizoba agenda okwogera, kamera zonna zimutunuzaamu amaaso era zimbeeza kumpi fo waffe kennyini, kiki ekyamutuukako? Kamera zimulwaza, zimuyisa bubi, oba mwina kimukweka? Ekyo nno saagala kirwako, njagadde kutegeeza ebimu ku ebyo biriwo, naye nno byonna bijja kuvaayo nga bulungi nnyo bubiri. Mubaka obulala Ssaabasajja Kabaka bwe yatugambye nti ye nga ye ekyamutwala mu nsiko eyo okwegatta ku lutalo olwali olw'okuggyako abasibira mu bbwa, bwe mwali obufuzi oba basibira mu bbwa, naye kati era naye teyeewuunya kubanga nti ekintu kye yalwanirira kyonna kivunze nakyo kifuuse kya bamusibira mu bbwa. Y'ensonga ki yakangudde ku ddoboozi ategeeze abantu abo nti ekintu kye mukola si kye kintu kiffe kye twalwanirira era si kye kyatuleeta, kubanga twali bali tubeera gye tubeera ne mulimirira entalo zino osanga abantu abalala bandizze. Mukulu, twagala kutegeeza Wasanya, buli lw'okolagana ne sitaani toyawukana na sitaani, ate ebikolwa bya sitaani bya bbeeyi nnyo okubifundikira n'obisasulira. Y'ensonga lwaki ennaku zino wenna ne bwadde owa okwogera kukwata tekukwatagana ng'empala ya Mukama olw'ensonga nti gwe kennyini kyakubuuseeko era n'enviiri zaakuvudde ku mutwe nti amasannyalaze mwadde n'enteekateeka egajjako essaawa 2 emabega nga Ssaabasajja tannayogera era mwakikoze bulungi. Ekyokubiri, okwogera kwa Ssaabasajja kwabatiisiza kubanga si kye mwadde musuubira ki? Weponno ngaffe abasomera ebbaluwa abasomera ebbankaluwa mu bbaasa twategedde nti eno
kwabadde kutuyita mu lufuuti futi surprise oba kwabadde kwabadde okwogera kwa Ssaabasajja okwasudde buli omu amatu n'agamba kikiki kubanga tukimanyi bulungi nnyo Ssaabasajja Kabaka alina omuwandiisi ow'enkalakkalira n'ow'ekyama ate nga tukimanyi bulungi nnyo omukolagana n'abantu abo kati gukyakujja enviiri ku mutwe nga biwadde osuubira nti empologoma by'egenda okwogera si byayogedde kitegeeza empologoma nnamu ewunyiriza buli konna akabi akaliwo neetegera ki ekituufu n'ekirala ani kuva ddi okuva ku Bassekabaka ne Bassekabaka abayiseeko emyaka abaali bafuzeko Obuganda empologoma ebeera n'omuntu ow'ekifo ow'ekyama akwata ensawo yaayo ombeera ebiwandiiko kuva ddi ng'emisege gye gikwata ensawo y'Omutanda kubanga mu buwangwa bwaffe empologoma tekuluyimbira musege nga bwe nakyogedde jjo emisege mibbi mitemu teginaaba giwunya gitambula giriko buli kizibu kyonna ky'omanyi n'olwekyo mu buwangwa bwaffe obwa Buganda tekikkirizibwa muntu yenna aliko omusaayi okuba nti yeeriraanya Ssaabasajja Kabaka olw'ensonga ne Ssaabasajja Kabaka gw'olaba oyo talinaako bbala bbi wadde liriko omusaayi kyokola nti buli kaseera aba ategeeza obubaka obukumaakuma abantu bakuume emirembe kati gwe kuva ddi nga omuwandiisi wa Ssaabasajja Kabaka ow'ekyama oba omukwasi w'ensawo mwamukyusizza yafuuse ddi ow'amagye tulabanga okwefungula kususse nga bulijjo bwetugamba nti ssewagaba gy'akoma okulinnya omuti gy'akoma okwolesa obwerere bwe kino nno kyolekedde bulungi nnyo ku mukolo ogwabadde mu bitundu oba mu ssaza lya Kabaka ery'e Masaka nti ssewagaba munnange alinnye nnyo omuti ennaku zino era bw'agyakomye okugulinnya obulimu abo bwonna buli bweru bwefungudde ekirababa n'omuto nti waliwo kyamu kigenda mu maaso mu Buganda ekyo tujja kitegeera munnange nno nga bw'omanyi nti atali okutambulira ku sibira y'amenvu ffe tutudde gye mukoma okulinnya omuti mweyambule obulimu abo tujja bulaba era ensi ejja butegeera awo nno nsingudde ngenze ku kintu ekirala ngenze bwe nti alright mwenna bannayuganda mwenna bawuliriza kubanga bagambye negenda kukola special audition video lwaleero njala bategeeza nti omumpembe Yoseph Kabasa Mutanda Wakalekezi yaliko omukulembeze w'eggwanga ekimba ekimbalaza embiriizi naye jjukira awalaze empaka omusajja ono yalibadde yawummula dda n'otuviira mu bukulembeze olw'okuba nti akimanyi mugwira asuubira nti essaawa yonna bw'aliva ku bukulembeze agenda kuggulwako emisango egya Nnaggomola mu kino bapulaninga okuleeta mutabani waabwe eyitibwa Muhoozi Kanyerugaba essaawa zino njala bategeeza nti waliwo amawulire agatali meekusifu agalaga nti bano abasajja bapulaninga okuleeta bapulaninga okukyusa mu ssemateeka okukyusa akawaayiro akali mu ssemateeka akategeeza nti munnansi y'ani akkirizibwa okwesimba okufu kyonna eky'obukulembeze essaawa yonna mulindirire singa kinaatuuka abampembe baleeta motion eno okukyusa akawaayiro kano kisobozese omumpembe Muhoozi Kanyerugaba okuba nti asobola okwesimba kubanga tukimanyi lunye Museveni yennyini si munnayuganda tazaalibwako mu Uganda era takkirizibwa tuula mu ntebe eyo wepone mutabani we Muhoozi Kanyerugaba naye yazaalibwa mu nsi ezimu za East Africa takkirizibwa kwesimbawo so constitution ebaagala gikwata mba kikyusa akawaayiro ako nti omuntu yenna aba tazaaliddwa mu Uganda naye ng'abaddemu ebbanga mpawe kaaga asobola okwesimba obutereevu ku bukulembeze bw'eggwanga ekyo nakyo mukirinde nga mmisa kubanga Reverend Father waba akedde abawa amasakaramentu n'abawa n'essaala ezigenderako abasembera ne bisembera emmisa ne bagiggala kati nno mwetegereze ng'obudde bukyali bwe baleeta akawaayiro kano mmanyi nti kyebagamba kituufu kubanga Muhoozi Kanyerupama obaka Muhoozi Kanyerugaba takkirizibwa dde okuliraana constitution ya Uganda wadde okuliraana entebe yonna enkulu kubanga si muzaala wa Uganda ng'era kitaawe ebyo ebiri bisiŋŋana naye bano ababiri bombi ekifaananyi kya Ssensekere bombi bebamu era bw'osanga tewali njawulo ngenze maaso ensonga endala mwenna bannayuganda abali mu Uganda njagala mumpulirize bulungi nnyo naddala abali mu kisaawe ekisanyusa bannayuganda naddala ng'oli mwana nzaalwa ya mu Uganda ng'osiisira masekati ga Uganda kye tuyita Buganda bw'oba omanyi nti oli muyimbi oli mukoloobi eno message obubaka njagala bugende eri ggwe ompulirize bulungi buli eyagenze mu mambuka ga Uganda okusinkana omumpembe era naye nga naye si munnayuganda kale wulira n'owulira ekinyiizo nga kikutakula mu bigere abantu abalina ensimbi z'eggwanga bali mukutta bannayuganda bannasi bannayuganda kimanyikiddwa lunye nti omumpembe George Akanda nako Salimu Salimu Sajja Musumali yazaalibwa e Mombasa tuli kukiyi wano kale kankiddemu bulungi tukimanyi bulungi nnyo nti mwenna abayimbi abaagenda mu mabuka ga Uganda gye tuyita eggulu okusinkana omumpembe eyeyita munnayuganda Musajja Musumali Salimu Salimu George Akanda nako eyeyita ettaka lya Buganda n'erya Uganda lyonna lijjudde ensimbi omwami ono si munnayuganda terekedde adi okuyimira kumpi kyonna ewali ekifo eky'obukulembeze mu Uganda essaawa zino abayimbi gye mugenda eno message njagala egende gye muli
Ntegeze duwako, nti mmosomo jebo baso mesa, sima iti mwalimu yingiro chisawe chino, mwaso kakuso mesebwa. Baba so mesa achi, kutere kansi imbi ezaba bulako, kuogela kologela kumbarobo zige muyimba, kuntunda ya moya muziki, oba kubarobo zi santi, muino kubaso meso kufuga makaga, mwe nyamba lwe india. Kati mwlekina wakubuza abuza banda Uganda, information ni tufu yino. Project jibagala mu driving ba move guru, kusele zi mwafunye, muino kutani kukutunda, echifana nchi omu mpembe, muhozi kanyirugaba, ilicho mugenda chikola. Ata chikole, oyinzo kubanjo jachifuwa ngochiza bunda. Echitila chichino. Abasajja bano bali baba nonya da okubafuna nga tebaine babafunira emmere gye muli eggulu eyo n'ebyokunya emuli esawa zino bagamba nti okalya da kadda da naye mubiri empola ekinavaamu mujja kiwulira era bamwazozezza nako okuki ekiri ba mu mmere gye muli abetungu eri mujja genda nga musikondo kampaka nga zino Volkswagen ezisikira mu ma ezisikira mabega era mujja kitegeera nti abasajja bali babateega da tebaine babafunira kati mujja kifuna dango likeri nye simanyi nze sebunya simanyi nze mayanja simanyi nze ani bali babateeka nte banda babafunira kati mujja kitegeera nti yabalu esiridde bino byange era mujja bitegeera nge yabalu mazo kusira so ekyo mukiberenga mukimanyi nga mfundikira ekigula luji ntandika omukolo mutuufu mwenna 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 ebintu bye mbagamba mujja bijjukiranga era mujja bijjukiranga lunye ero message njagala egende eri banda Uganda mwenna abasangwa mu kitundu kya Buganda siga na muntu kula choyagara. Na ye waluo mpango, zisabiaro. Abasajja bano bakimanyi mungu kukajikoze sa, ereka ana nyo, esika amatu gaba ntuo kwe tole nsiyo na. Bafu nyo mkisa, wasanjika kumina muinda, wakubandi basi mwono kukoze sa, enkola jibakula, iyo kutuwa okusanya wa Abaganda, no baki endeza. Mujukileba nye teka teke kula, chetuita concentration camps, mbisiri visingi vya Uganda, mbisiri visingi vya Uganda, kubadja kumataka, na inji kubani inji lemesa. Katibaga la bawa, chituita okubagema neddagale fu mu Buganda mutandiko okoto mutandiko kutuka omu ku omu mpaka lwana akendeza enamba jibagala njera bagamba okugema kuno konna kwetolode mu Buganda teri kitundu kila kya Uganda kibagemba mu bantu okujja ko mu Buganda era mubawulidde ngolwa bavudde bagamba nti okukkiriza okugula amasomero wandi banga buli muyizi yenna agenda kugemebwa mujjukire buli mwaka okuteeka abayizi mu ggwanga oba mu Buganda abaana bano betuzaala abatuva mu ntu nga babeera wakati w'obukadde obusukka obubiri oba ku busatu nga basoma watya ng'obukadde buno bonna babugemye nga tebukyalina future mu nteekateeka yaabwe gye mutalimanyi jjukira baaleeta dda engema gye bagema abaana ab'obuwala okuva ku myaka 16 okudda waggulu nga bagema kansa omwagwa okunnabaana kitegeeza ki mwakigoberera mukifo kye kitegeeza kati mwenna bagenda okukkiriza bagema abaana bamwe kimanye nti mwazaalira bwereere era eyabalula ejja kuba esiridde bwentyo nno nga nfundikidde ekigula luggi njala tandika n'eddoboozi lya Ssaabasajja Kabaka eryejjo ndibaddiremu abatawuliwulidde message mugiwulire bulungi nnyo ndyoke mpite omukungu gwe twayise naye olwaleero message obubaka bwe buno kubanga ffe tujja bwetambuliza nga bwe kisoboka message yiyo twebaza omutonzi atuwadde obulamu okutusobozesa okutuukiriza obuvunaanyizibwa eri abantu baffe tusiima nnyo mwenna abakozi bannakyewa okuyimirizaawo obwakabaka naddala mu mbeera gye tulimu ey'obutasolooza musolo ate nga ebyandivuddemu ensimbi okuyimirizaawo emirimu gyaffe tebinnatuddizibwa twebaza bannaffe abali mu masaza ga Kabaka mu nsi ez'enjawulo olw'obuwagizi obutali bumu mwebale nnyo mwebalire ddala twongera okwebaza abantu ssekinnoomu n'ebitongole eby'enjawulo ebitukwatiddeko mu kulwanyisa obwavu endwadde naddala siriimu fistula n'endala twebaza n'abatwegasseeko
okuvumirira obukulembeze obutagoberera amazima n'amateeka. Tukubiriza nnyo abazadde okugunjula obulungi abaana okubasomesa basobole okuvuganya obulungi mu nsi yaffe ennungi. Tuvumiridde nnyo obutabanguko mu maka awamu n'okusasula abaana abawala mu ngeri ez'enjawulo. Tusiimye ntakeera omulimu omunene ennyo ogukoleddwa abavubuka mu kulwanirira n'okuyimirizaawo Obwakabaka. Tuwongere okukuuma ennono n'olulimi Oluganda nga tulusomesa abaana n'empisa zaffe. Mu ngeri y'emu tusiima nnyo bassaaba ne bannaaba awamu n'olulyo olulangira olw'omulimu omulungi gwe baakola okuviira ddala ku matikkira okuddaabiriza embiri za Buganda ezisangibwa mu bitundu eby'enjawulo. Tusaasira nnyo bannaffe abafiiriddwa abantu baabwe olw'obulwadde bwa COVID. Twebaza nnyo bannayuganda olw'okugondera endagiriro y'abakugu ku kwewala okukwatibwa COVID era tubasaba obutaddirira. Tusiima nnyo yunivasite y'e Makerere, Mbarara n'Eggulu olw'okunoonyereza okukoleddwa ddagala eriyamba okujjanjaba ekirwadde kya COVID-19 era tusaba gavumenti okwongera ku mutemwa gw'ensimbi okuyamba bannassaayansi kibasobozese okunoonyereza n'okuvumbula eddagala erinaalwanyisa obulwadde buno. Fenna tujjukira nti okusalawo okuzzaawo Obwakabaka mu 1993 twayita mu mitendera egiwerako omwali okwenyigira obutereevu mu kuggyawo obwannakyemalira n'okukkaanya ku bukulu bw'obukulembeze obw'ennono mu nkulaakulana. Ebintu Buganda ebyagiggibwako omuli enfuga eya federo, ettaka, ebizimbe omuli Bulange n'embiri z'abassekabaka baffe abaagenda. Bino n'ebirala bye tuyita ebyaffe ate nga kituufu ddala bye byaffe.
tewali kubo dalalyo nali yetukutte okujja ko kuteesa n'okujjukiza abakulembeze baffe ku nsonga ze twakkaanyaako n'endala ezikwata ku ddembe ly'obuntu obukulembeze obw'amazima n'enkulaakulana ya Buganda ne Uganda kutwalira awamu. Kati emyaka giweza 28 nga tuli ku nsonga zino era nga tumanyi nti zijja kuggwa mu bukakkamu n'omukwano. Twebaza abantu bonna abatukwatiddeko nga tunoonya amazima mu nsonga zino. Era tubakubiriza obutakoowa okukyusa nga tukyuse ku mazima n'obwenkanya mu Uganda eyawa. Tuvumirira nnyo bannaffe abo abateekawo embeera mu bugenderevu okutujja ku mulamwa ogw'okujjukiza abakulembeze b'eggwanga ku nsonga y'ebyaffe. Buganda teyagalangako kwekutula ku bitundu birala. Buganda teyagalangako kwekutula ku bitundu birala ebya Uganda wadde okugoba bannayuganda abalala. Tuwulidde nnyo ensonga y'ettaka lya Buganda eyogerwako abantu ab'enjawulo era bangi nga bagamba nti yeevaako okukonzibya enkulaakulana ya Uganda. Kino si kituufu. Abakola kino bagenderera kunafuya bwakabaka. Ebintu nga bino bituleetera okunakuwala n'okwebuuza ebibuuzo nga bino, lwaki ettaka ly'ebitundu ebirala lyo tiryogerwako? Lwaki omwoyo gwa Buganda ogutafa ogusembeza abalala gutwalibwa ng'obunafu? Kankiddemu olwaleero nti tetujja kukoowa n'omulundi n'ogumu okujjukiza gavumenti yaffe nti okufaanana nako n'ebitundu ebirala bya Uganda obwakabaka bwa Buganda bulina ebintu byabyo ebitasaana kuteekebwako bukwakkulizo. Twebaza Pooshino n'abaami b'abaami ba Ssaabasajja okuva mu Buddu olw'okutukyaza n'amakulu amayitirivu ge mutuwadde. Twebaza ababaka ba Paalamenti abava mu Buganda olw'obweyamo bwe batuwadde okulwanirira ensonga za Buganda.
yagalanze okwebaza abakozi ba bankuruze abakoze omulimu omuyitirivu w'okuddaabiriza olubiri lw'enkoni. Kansembyeyo okwebaza ennyo abasaka abakulu ab'obusolya naddala abo abavubuka abaakalondebwa okuddukanya emirimu gy'ebika byabwe. Abataka abasinga bakyali bavubuka ate nga bayivu bulungi, tubasaba okukozesa obuyigirize bwabwe n'obumanyirivu bwe balina ku bintu eby'enjawulo okukubiriza bazzukulu baabwe okukola ennyo n'okunywerera ku nnono. Tubaagaliza obulamu obulungi. Katonda abeere nammwe. Obubaka bw'empologoma mbuwulidde, sisobola kumuddira mu bigambo bye kubanga empologoma tebagiddira mu buufu. Ndowooza mutegedde bulungi nnyo. So mwe balinnyo okuwuliriza obubaka bwa Ssaabasajja ate mwe bali kuwuliriza Kiggula Luggi. Kati vidiyo entuufu etandise, kampite omukulu eyabadde atuleese olwaleero, muwulirize bulungi nnyo obubaka. Kamuyite tutandike vidiyo. Sebo. Nji sebo. Nkulamusiza wa Luganda. Amina tata, nange sebo kuuliza mukama wange. Amina, ngenda kuyita kawo nawo mu nsonga eyo. Yes, sebo. Era ndowooza kawo nawo maze okuteeka ku lutimbe gaggadde ensi yonna ekuwulira. Njagala otegeeza abantu ekikangabwa Abannayuganda kye batamanyi ekigenda mu maaso, ekyakutuukako, ekyatuuka ku banno n'ebikyagenda mu maaso. Nnyonnyola ensi nze nkutadde, saagala kubuuza kibuuzo kubanga gwe nnannyini lugero. Bw'oba wasisinkana sitaani, buulira ensi sitaani y'ani era biki ebigenda mu maaso mu Uganda nga tolina gw'otiiriridde kubanga bino bigambo byo si byange. Tandika omuzindalo gugwo. Basibo ne bannyabo, nsanyuse nnyo okubeera nga nsobodde okugyako wano okubannyonnyola ekyantuusibwako oba na kaakati kye sobola kwerabira mu bulamu bwange. Okubaddirako emabega, omuntu ajja kwebuuza nti ojja otya okutuuka mu kintu kino. Ebbanga abajjukira akalulu akasembyeyo aka kano beesibye, naali musajja ng'ali muyimbi era nesiikana omukyala gwe bayita Beatrice Anywa. Abangi gwe twakazaako Maama Mabira, omukyalo twalina oluyimba nga lukwata Lwana Kano Kizza Besigye, era twatambula ne tugenda ne tumusisinkana ne mukubira essimu nze kennyini n'aŋŋamba musisinkane ku bondi emu eri mu kibuga Kampala. Omukyalo oyo namusisinkana nampa business card n'aŋŋamba musisinkane ku kizimbe bakiyita Kitugumu House we wali ofiisi ze. Mmanyi nti naye pulogulaamu eno yalabika nti agiwulira, naye leero nziza okwogera amazima agatambulira mu nsi mutegeere ki ekitambula ekiri mabega w'olutimbe na buli muntu yenna omuvubuka yenna ali eyo ng'osobola okubeera nti olina ky'osobola okukolera eggwanga lyo. Njagala obeere mugezi lwa nsonga ebintu bingi ebibeera emabega abantu nga tebabimanyi. So najja ne tusisinkana omukyalo oyo ku Kitugumu House essaawa zaali ssatu. Bwe twamusisinkana n'atugamba nsanyuse nnyo okubasisinkana kubanga kano agenda kwewandiisa. Omulundi ogwo beewandiisiza Nambole. Bwe twasisinkana omukyalo oyo n'atubalira ekintu bwe kiti, n'atugamba kugenda kudda olunaku olw'okubiri mutusisinkane n'abantu be ngenda okubasisinkanya tulina kye twagala okupanga. Bwe twamaliriza ne tuddayo olunaku lwe yatugamba, omukyalo oyo teyatwekweka. Twayitawo butereevu paka mu ofiisi ye, twasisinkanayo abantu ab'enjawulo.
n'omwami eyayimba Besigye na Injia kubanga be bayimbi abaalimu ate nga be bavubuka abakola ki abaaliwo. Twaweebwa omulimu okunoonyayo bannaffe abavubuka nga balina ekintu kye bapanze era nga tulina okusinkana kano. Naye baatubuulira ne batugamba ssente tebazirina. Ssente tetuzirina naye kye twagala mulina omulimu gwe mugenda okola kuba muli bavubuka batu nti ennyabo. Ne batugamba mulina okubeera nti twagala kano lwagenda okwewandiisa ng'ava e Nambuule, twagala mukolewo buli kintu kyonna ekisoboka okubeera nga mukyusa ekibuga okukikyankalanya. Kye twakola ne tubagamba munnange ebiseera by'okubanga tetwalina ssente nti tosobola ofunye akakisogendo oyimbeko ne tukkiriza ne batugamba tukunge abavubuka bannaffe naye waliwo ssente gye ziva naye ng'ekirala akakwakulizo ke bataddewo Besigye buli w'anaabeeranga mu disitulikiti yonna tulabe nga abavubuka bangi naye nga tulina omulimu gwe tulina okukola. Mulimu ki ogwo Munnayuganda ogwatuweebwa? Omulimu ogwatuweebwa nga tulina kwe bayita okusaka ssente naye nga ssente ezo tezisakiddwa mu bulungi ez'okubba kubanga abavubuka abantu kano kiza Besigye buli we yatuukanga ng'abantu bayitirivu ne tukola ki emulimu ogwo nga buli gwemumaliriza bwe muti abakontrolinga ye maama Mabira gwe bayita Beatrice Anywa kakati akalulu ne kagugwa Bannayuganda bamubeera mujjukira akalulu ako kano nga ak'okwewandiisa yeewandiisiza e Nambuule essaawa obutazeerabira zaali essaawa 5 ne kano kiza Besigye yatuuka ku bitala bya Jinja Road essaawa ennungi zaali essaawa 10 ekyaliwo Bannayuganda ekyali mu kibuga kyonna mwakitegeera ne tumaliriza bulungi kampeyini nga tuteeberezebwa bagamba bajja tusasula era nze kye sigenda kwerabira mu kitundu ekyaffe eky'emukono twavaayo n'obukadde bwali obukadde 6 naye nga mulino yingira edduuka ne mujjamu ssente ku nnamungi w'omuntu eyaliwo ne tumaliriza bulungi nnyinyo ngenda kubatwala sipiidi kubanga awo si kyenjagala ekinyusa okubaleetera naye njagadde mumanyi navaawo okuyingira ekintu kino katwagala otuuse ku mukama wange alotuuse ku kyannuupu kino ekibaddewo kyoba ogendaku kati kiri ekibaddekyoale ku kyannuupu kyoba otandika nakyo kuba abantu bagala kuba kizibu ki ekibu kiki kyobaleetedde esebo kakati bwe tudda ku kampeyini ez'okumulundi guno omukyalo tetwasasulwa bwe twamukubira essimu yatugamba buli mbuzi edde ku ki ku nkondo yaayo nze nasala dde eddiiro ne tukibuliriza ne tugamba omukyala tukole ki tumuveeko kati kampeyini zinini jjukira omukyala oyo yakola ki yakyuka tuddamu tufuna essimu ye atugamba mulina okuddamu okukola ki okukola ffenna ne tugamba omukyala ono yatugamba buli mbuzi ekole ki edde ku nkondo yaayo naye nga mu buli ngeri yonna ekyali kitutwalibwa ng'alina tutwala mu NRM twayogeramu ne bannaffe ne tusalawo ne tugamba tumiitinga omukyalo ono mu kumiitinga omukyalo ono twasangayo abantu bano twasangayo omukyala gwe bayita Nabosa eyali mmeeya wa Lubaga ne tusisinkanayo abakyala nga bwebamanyi abaava mu opozisoni abaakyuka ne badda ku NRM waaliyo omukyala ono omukyala ono Nakiwala Kiyingi ne batugamba waliwo n'abayimbi abagenda okukola ki abagenda okujja mu miitingi eno naye mutuweemu eddakiika nga 5 bagendako bakoze eki batuuse omukyala Fulufiga yajja ne Katharine Kusaasira ne Kwebekuulu naye ng'omulimu gwabo buli muntu yalina omulimu gwe omulimu gwa Fulufiga yajja ng'aleeteddwa ku biragiro byani bya Muhoozi
nga ayo kwa okutambuza mu bayimbi bonna okulaba nga buli muyimbi yenna talinya ku kampeyini ya President Kyagulanyi. Naye nga buli muntu agenda kuwa buli muntu ssente okulaba nga teri muyimbi alinya mu kampeyini zaani za Honorable Kyagulanyi. Ekyasinga okumalako enviiri ku mutwe ye mukyala Nakiwala okugamba n'agamba baatugambye mukola bulungi omulimu naye kibaleese wano lwe lunaku olw'okwewandiisa tuwulira amawulire gonna buli social media yonna eyogera ku lunaku olwo naye twagala olunaku olwo mutufundeyo bavubuka bannammwe abasobola okkuba nga basobola okkuba bulungi kakati ffenna ne twebuuza okukuba kutya. Nina muganda wange n'abuuza omukyala n'amubuuza okkuba kutya n'agamba nti abavubuka bannuntu lwe lunaku lwe twagala okukola ki okubalaga nti lino eggwanga lya NRM okitegeera kati ne batuwa ddiiru nga baagala tulumbe omubanda naye nga tulina musinkana ku mbuzi ku namungi w'omuntu eyaliwo kakati ekintu ekyo waliwo omuyimbi omu ataakikkiriza bannayuganda munansonyiwa bebekulu yagamba oyo mukyala n'amugamba bwekubanga kwewandiisa tubaleke bakole ki bewandiise era ne wabawo okubagana empawa omukyala gwe bayita Nabbosa yagamba n'agamba tetukkiriza kubanga ode zituweereddwa Kyagulanyi kyalina yadde okuyimirira okubaako kyayogera eri abantu era oda yatuweebwa nga alina kutambula ku sipiidi okulaba nga ava waagenze kubanga olukwe lwategeereddwa nti no senga tumuwa akadde konna era ye n'agamba nina gye njigya amawulire bagamba nti ategese okubeera ng'asula ennaku bbiri mu kkubo kakati ffenna ne tutunula ne tugamba kubanga abantu abaaliwo nga baabitiibwa nga tusobola kwogera nnyo naye ng'omulimu gwe batuwadde mu butuufu gutuyinze kakati nenjijukiramu ne ngamba omukyalo ono yatugamba buli mbuzi edde ku nkondo yaayo naye ate ku lasi momenti atugamba tukole ekintu bwe kiti ne bwe kiti ne tusirika tumaliriza ye Nakiwala ng'agamba nti ye Bobi Wine twamunogedde dda amagezi ku olwo olunaku nga bwe bategese ejjubiri nti kwewandiisa naye tugenda kukola ki kumulagako ne tusirika ne tutambula ne tudda eno bwe twavaayo ssaawa zaalinga nnya naye wagendanga okuyingira mu hoteeri eyo abagimanyi nga ku popopo ng'otambula odda eno nga ku kyaki yaliwo musumba kayanja waliwo hoteeri eyo eri awo we twali naye buli wewayingiranga essimu yo wabaagisigazanga ku mulyango kuba abaatugamba tebayagalayo yadde kamera tebayagalayo yadde omuntu alina essimu era essimu ng'oziteeka ku mulyango n'otambula n'okola ki n'ogenda tumala okuvaayo tugamba abasajja bano olaba tetugenda kukola mulimu ogwo naye ng'omukyala Nakiwala yatugamba n'atugamba ebintu bino bye tubagambye tolina yadde okukivaamu tolina yadde okugamba nti tugenda kukola kintu kino lwansonga baatugambye tulina kukozesa bavubuka ate naffe tuli ku bunkenke kubanga singa ekintu kino kigaana teri yagenda kukkiriza kugwa mu buzibu ng'osigale ng'okola ki ng'oyinaayina twatambula ne tuvaayo mu kuvaawo twasalayo ekintu kimu ne tugamba abantu bano tulina okukola ki okwogera baatugyako ennamba zaffe naye ng'ennamba ezo oziwandiika ne gy'obeera yonna obeera wa bakuzaala wa naye nga gwe olina kulumba kitundu ekyo omukulembeze lwajja kakati omukyalo oyo tumaliriza okuvaayo tutuulamu tugamba naye mbabuulire ekintu kino tetusobola kikola fe ne tusalawo ne tugale tugenda kulya mu nsi lukwe ebintu bino luli twali tukolera abantu naye tebaatusasula ku ssaawa zino batugamba
tulina okukola tubakolere era bamalirize batugambe ekintu kye kimu kati nga bwemwayogera nti embuzi buli mbuzi edde ku nkondo yaayo kati naffe katudde ku nkondo yaffe kubanga tuli baganda ate omuntu azze sikugamba nti na atulaze violence nti tulina kukola kintu kino ffe ngaffe twasalawo ne tugamba olaba abantu bano katubasiriikirire twatambula ffe ffenyini ne twekolamu omulimu ne tutandika kyetubandiise kampeyini wabwa olunaku tebaatulaba tetwagendayo zaali ziwera essaawa ssatu essimu yatukubirwa netubuuza muliriddawa ne tubagamba tetugenda kukola kikusobola kintu ekyo kuboye lwaki kati nze ne ngamba bulungi omukyalo ne mugamba munnange watugamba buli mbuzi ekola ekiddeku ku nkondo yaayo naye ate ku ssaawa zino otwetaaze n'atubuuza ku luli mwali mubanja ssente mmeka ne tumugamba buli zimu ozimanyi wa watusuubiza obukadde bubiri tewabutuwa omukyalo oyo zaali ziwere ssaawa nnya yatukubira essimu ng'ayagala tutambule tugende uganda house tusobole okunonawo ssente ekintu kye twategeera nti kaali kapangu omukulembeze yagenda n'akubibwa emiggo nga bwemwakiraba bannayuganda ekintu ne kitandika okutambula mu kutandika okutambula twasalawo buli muntu ng'olina okudda ku kitundu kyo osobole okunoonya akalulu era akalulu twakanoonya ddo ku ddo ak'omukulembeze pulezidenti Kyagulanyi baganda bange wano wengenda okutuuka buli muntu ali gy'oli nga tomanyi kiri ku kitundu kyo ng'oli mu buvubuka oli ku Kampala n'abazadde mwenna abali eyo nga mulina abaana bammwe abaayita mu mbeera embi nkimanyi nti mulina entiisa y'amaanyi naye bannanga okusirika si kintu kirungi kuba nze kasukidde nsirika sifunanga mirembe yabyatugende abantu abamanyi ebitundu by'emukono okutandikira mu kalagi arawundi kudda abasajja bano beekolamu kye bayita omulimu nti baagenda okulaba pulezidenti nga buli gy'agenda abantu alinga baakulumulula obukulumuluzi naye ng'ate abantu bajja bokka abantu bano beekolamu omulimu nga bw'obeera ng'oli wa NRM ng'oli munene osula Kayunga naye nga mu Buganda Region baatuula nga b'olaba entu ye Kayunga eriyo Kalangwa wano nga b'olaba okutandikira munnakifuma waliwo atwalawo era nga atwalawo ye Katumba Wamala awo waliwo abantu babiri abaali batwala mukono naye nga bo kwegamba balwanirawo bulwanizi bo baabawa oda nti tulina kuleka muvubuka yenna akalulu kagende okutuuka mu ennaku z'omwezi ze balonda ng'ennamba y'abavubuka kubanga yewaganya dde naye nga oda yali etuwewa mukozi yennyini omwami oyo yakwata ekkubo n'agenda kuyiwasa abasinga mugimanyi bondi eno kino si kyakukwekerera kubanga nabo bwe baali bakola ebintu tebaakwekerera bannayuganda mwenna buli mmotoka yonna eya drooni eyali ewamba abaana bw'obeera wafuna omukisa n'otunuulira emmotoka eyo eriko sitiika ya yuwasa oba uyiwasa wakikola okimanyi oba tiwakimanya naye bannayuganda buli muntu yenna yali mu Kampala ng'olina emmotoka ya drooni ku biseera bya kampeyini si bwomwami Lumbuye watundanga nga keeki kubanga meseji yava ewa Muhoozi n'egamba kitaawe yaatuula asirike ye yalina okukola ki yalina tambula butambuzi mu kampeyini kati era ye n'agamba nti muzeeyi we muzeeyi Museveni yennyini ye abiisanya n'abavubuka naye nga Muhoozi yalina okulwana olutalo olwo era bannayuganda mwenna ababadde tebakimanyi kampeyini zaagenda okutuuka okutambula mu kampeyini ng'abavubuka ennamba y'abavubuka nnyingi nnyo ezenga ewambibwa
naye nga bambi tetukitegeera kubanga tetwali tetukimanyi. Kati ffe twasalawo ne tugumba emukono. Emukono yakaalinga katogo, bannayuganda kambabuulire. Kubanga abasajja ba NRM abo mubalaba basajja bayaaye, naye ate obuyayi bwe babukozesa busiru. Balina kye bayita dotuddo. Dotuddo tambula ku banno babeera beebase naye nga gwofukuuza nnyumba ku nnyumba. N'omunyu gwabwe abasinga obungi mugumanyi. Kuba nze nabeerako ewaka ng'omunyu gutuuka nga gw'olaba obw'essaawa. Ono n'aleeta oli n'aleeta. Paka we twafumba omutwe kubanga ffe twali tukolera mu kibuga Kampala ne tusalawo okukka mu kyalo. Tutandika ofuukuuza akalulu. Twagenda ku kyalo ewaffe gye tubeera, ekitundu kye sijja kwogera. Naye nga okutwaliza munnakifuma yitira munnama kalaji, ekitundu ekikola mukono. N'okugenda abasinga gye mumanyi gye baaziika Ssaabasumba eyo munda eyo, kusaidiza eggayaazi eyo Nakanyonyi, gendera ddala eyo mundese Nakifuma, ebitundu byeyo Kibule ye yali akolayo. Era kye yakola eyo baganda bange Katogo, bannayuganda pulezidenti yateekawo ekintu ekigamba n'agamba nti buli muntu eyabulibwako omuntu we tambula ojje ku kitebe. Nawe ekitiibwa pulezidenti manyi nti ampulira. Mukama wange eriyo abazadde abatasobola yadde okulinnya okutambula okujja ku kitebe okubaako kye bayogera. Kozi omusajja oyo yateeka entiisa mu kitundu ekyo. Nti gwe bw'ovaayo n'oggyayo omutu n'ogamba nti kino omwana wange yabula simulaba, okuggyako ng'ogenda Ssenguku ogenda e Masaka. Twasalawo nga muyinza okubeera nga twekolamu omulimu ng'abavubuka naye nga tetutuukangako ku kitebe kya Nuupu. Ne mukola posita, naye kyasinganga okutuluma kubanga mu kampeyini posita zaali ntono nnyo. Twatuuka mu kitundu kyaffe nga posita ntono, ne tukwata ssente zaffe ne tukubisa posita zitandika okuyita mu kitundu. Naye kyasinganga okutuluma ng'okeera ku makya posita zewatimbye ekiro nga mutufu baaziyuzizza. Ine weebuuza oba eno baagiyuzizza buyuza oli nga tategedde. Ne tuddamu ne tutimba endala posita ne baziyuza mpaka bwe twagamba naye ffe abantu abasula ku byalo kuno muntu kyajja n'ayuza posita. Mu butuufu ng'olaba omuntu ayuzizza posita abeera wa mutima mubi nnyo. So bwe twabuukira amaaso twabuuka bugenzi mpozi ng'ekiro bwe twebaka ekitundu bakiwamba buwambi. Twasalawo ne tugamba omanyi naye omulundi ogwasembayo ndowooza zaali ffeezi nga ssatu tugenda okukeera ku makya ng'ebifaananyi byoyo kiwalaata byabunye ekitundu kyonna. Ne tugamba yiyi kitegeeza abasajja bano bye bayuza ebipande byaffe. Kati naffe ne twetegeka ne tugamba kaakati tugenda tandika kino ekitundu kukikola ki, kukirwanira bulwanizi. Kati twateekawo kye bayita obwambega tulabire ddala muntu ki gwe basindika okuyuza ebipande ebyo. Ab'emikwano tugenda okukizuula ng'emmotoka ya Kibuule eyadda Bukabini, emmotoka eyo omuvubuka we mutabani we atera okugivuga n'agenda mu katale, emmotoka eyo nga yejjirako abasirikale nga bagenda bayuza buli kipande kya Kyagulanyi kyonna n'omukulembeze wa Nuupu yenna yadde wa MP yadde Kaasala. Baganda bange sijja kubakweka ekiro ekimmotoka eyo yaddayo nga terina ndabirwamu. Emmotoka eyo ne tugiyiwa endabirwamu n'abasirikale abaaliko balaga baalumizibwa naye abasajja abo ffe twali tumanyi nti bajja kukuba amasasi naye abasajja abo tebakuba amasasi. Emmotoka eyo n'etambula ne tubeera nnyo ku tension tuwuliriza abasajja bano bagenda kwogera emmotoka eyo nti yakubiddwa tebaagyogera. Kati ffe twakola
advantage nga twagala kubagoba mu kitundu ekyo kati mukulu kati ulula wanji tata ajana utuka kuchimisi we mwafunile obuzibu ni kampe hili yunasa kubisaza mkuma kampe hili zando twagala kumanya abaana abali mu buzibu buzibu kyo mwajita mpwe twagala okumanya ese bo tata wendeta wenjija bubude buduka ni bantu twagala kuduka mao wawe wali ichinyusa hao kare sivu kare sivu kati wakama bange bajja ne batukwata batusanga mu nyumba ne batukwata n'ebipande posta zetuwa itukoze kunasa zuna ne bazikwata naye mu nyumba mwe batusanga buli kimu bakyonoona ne batukuba nga bw'omanyi okuba ne batusamba ne batukwasuka mu motoka emotoka zaali nnya naye mu kutukuba batufulumya mu nyumba emotoka zetwasa ezatunonera emotoka ezo zonna esatu zaaliko sitika ya yuwasa zenjijjukira bulungi ng'eri mu kkala ya yero baatuvuga ne batutwala naye mu motoka mwe baatukasuka twasangamu abavubuka nga bangi naye nga babakasuka n'owulira ng'ogudde ku munno batutambuza batuvuga nga tebatusibye kintu kyonna kino kyenjogera sikugamba mu baali bansibye amaaso nedda twayingira mu kikomera kya Kibuule abamanyi mukono Kibuule yavaayo ng'ali mu kimu n'ajja ne tooki ne bagula emmotoka ezo zonna n'atumulisa n'amala okutumulisa bano abasajja abeerajja buli omu naggule ne batandika okutukasukira obuwero buli muntu yeesibe naye mu kutujja wali ku nyumba we baatukwatira abasajja abo baagenda banyumya abasirikale nga bagamba abaana bannayuganda basiru ne tujja okubakwata tulina emmundu okitegeera batutuusa Kibuule amala okujja atumulisaako atuwa oda agamba abaana mubatwaleyo fene ne twebuuza oba batutwala wa emmotoka ne zikulugguka emmotoka zaayingira mabira gye twategeera oluvannyuma kubanga awo twasibibwa abantu abamanyi mabira erimu essomero ne ku ssomero okwo abooluganda ku ssomero mu mabira mulimu kye bayita enkambi nga bwe baakyunyiza buli mwana yenna gwe baakwata mu kampeyini tutuuka ne batukuba emiggo nga tosobola yadde okwekyusa naye nga babagamba kimu mwakwata wakyamu abooluganda enkeera nga twakasula y'ennaku bbiri emmotoka zajja emmotoka ezo zaaliko kwaliko omwami gwe bayita Katumba Katumba ebiseera bino gwe baakakuba ono jeno Katumba Wamala gwe baakakuba amasasi gwe baakaddira muwala we ensi neekaaba nnyo nga temanyi bye yakola omusajja oyo yali atwala Gureta Mukono okutandikira Mukono nga bagitwala ne Kibuule waliko omwami gwe bayita Kalangwa we Kayunga yeeyita Kabaka we Kayunga n'omwami nze lwe ntegeera kubanga nze nawulyanga Muhoozi naye nga siyawula era nze nalwawo okukitegeera nti abantu be bayita Muhoozi bali babiri omusajja oyo Muhoozi atali mutabani wa Museveni David Muhoozi ye yajjanga mukulu gwe baliinze ayinoleeta ebiragiro baganda bange okumanya nti abasirikale abo mubaamu abasirikale nga si bakyamu omusirikale ku makye yatuleetera ebyokulya yatugamba n'atugamba baganda bange ekintu kino kimwazzeemu si kyangu kambabuulire si kyangu naye nze nja bayambanga okubaako kye mbagayidinga kati olunaku lwe batukwata lwe lunaku enkeera nga baakudde omukulembeze luwuuka lwe lunaku lwe batusalako okutukwata otutwala eyo kati omusirikale oyo yajjanga n'ajja n'atuwa amawulire n'atugamba mukama wammwe baamututte mu kkooti kati ffenna ne tusirikale tugamba omusajja ono baatubega kubanga baabakizanga ku makya ne balyoka babayira amazzi ne balyoka babakuba emiggo kaakati meeting ejjo etuuka okutuula
nenga meeting yetu tula misana batuka usawanganya baba ira mu meeting yetu yagenda bulungi Katumba Wamala aina ndowooza ebintu byagaana okukola kubanga twagenda okuwulira nga balina oda ndowooza zibajjirako nga zaakutta buli mwana yenna Katumba Wamala kiyagaana kubanga mu kututwala wali waliwo emmotoka ekolewa Katumba abamanyi Katumba bwe baziika muwala we ku luguudo lw'e Kayunga ng'onootera otuuka e Kabimbiri kwaliko omuvubuka ng'atera okulima mu nnimiro za Katumba yayita omuvubuka n'amugamba gundi yemu abatukuba era oyo omunnaffe ye baamugya mu mmotoka titwadda mumulabako kaakati Katumba Wamala emmotoka ye yasimbula neeva mu miitingi eyo kubanga ebigambo ebyawulibwanga agamba nze maama wange abeera ku kitundu yangambye abantu bakomplaininga nti abaana babula okibuulira Katumba Wamala yafuluma rumu n'avuga emmotoka neegenda naye nga emmotoka ogiwulira evuga sipiidi neyatambula n'akola ki n'agenda omuomu n'atandika okutambula ng'agenda kati tubeera twakamalamu ennaku ndowooza nga ziringa nnya bajja mu miitingi ng'oyo David Muhoozi yennyini azze ndowooza kyetwandiisinga okusalira baatutwala gyali fenna ne tutulaawo n'atandika okwogera buli kimu nga bw'okimanyi baabantu ba Nuupu n'atandika okutubuuza amasimu gano ge mubeera layivu mugakwata mutya n'agamba bakandeetera amasimu ndowooza nga 300 n'abuuza ani ateeka ssente mu Kyagulanyi era Kyagulanyi agenda wa okubeera nga atambulira ku mmotoka takoowa akati Kalangwa n'aseka n'amugamba oyo muvubuka tugezaako kumusuza ku kkubo naye ku makya akeera bukezi n'akola ki n'agenda n'abuuza ssente zivaawa ezijjanga buli ssaawa ezigulira abaana amasimu ezibatambuza era kikyalina okuzzaako kubanga yagamba kampeyini bwe ziggwa akalunika kuzaabuzibwa ye alina ekyokuzzaako okitegeera kati n'atugamba mutukozesa loosi mubadde mwefudde ekizibu mu mukono mutwonoonera emmotoka z'abantu kati n'agamba Kalangwa mbujjo baayonoonye emmotoka 3 ne bazikuba amayinja tulina okuzisasula okitegeera omusajja atutadde ku pressure ayagala emmotoka ziddeyo mu parking nga ziriko ki n'atubuuza kumwe waliwo alina akakadde mu nsawo ne tumugamba tetulina ssente n'atugamba kaakati ekintu kye mwajjamu mukitegeere ffe twayingira entebe eno twamala girwanira n'agamba lwaki omukulu oyo Kyagulanyi wamugwasulako ku kkubo abaganda mwena ne mulyoka mujagalala bikibiki n'agamba mumajje twayita n'agamba kati tugenda lwana okulaba nga okulonda kugenda kutuuka wano nga teriyo muvubuka asobola yadde okutiikinga akalulu era omusajja oyo yatowa oda ekintu kyesigenda kwerabya kubanga bwe twatuuka mu ruumu eyo twaliyo ruumu eyange gye nalimu mwalimu abaana 7 naye olunaku lwe baatuggyayo ng'olaba abaana bangi nga kitegeeza ruumu zonna zibaddemu abaana naye ng'omusirikale yatuwaako ebintu ebimu ku makya n'atugamba bannange temugenda kuwona kubanga omuvubuka omu yabuuza omusirikale yatuleetera emmere n'amubuuza bannaye temusobola tusonyiwa omusirikale n'atubuulira amazima n'atugamba kambabuulira amazima ekintu kino si mumutuusemusuuse wano mwekka naye nze kambabuulire si buli musirikale yenna gwomulaba wano nti mubi n'agamba naye leero abasajja bano bwebanaabeera bazze muyinza obutawona kubanga meeting yatabuka Katumba n'atambula n'akola ki n'agenda ye n'agaana ekintu ekyokutta abaana ab'omu Buganda Region n'agamba ye munnayuganda muntu wa Buganda ate talina bw'ajja kweŋŋanga bantu kubanga maama we ali mukono ate abantu
bagende wa mamwe ne bamugamba na agamba na ye meeting ye yagwa buli omuna atambula na agenda ne ngate bategeeraganye na agamba na ye omukulu yasalawo mu kibwe na ye kamba wa magezi mumubeera mugenzi ebitundu biri bibiri bibasuulamu abaana bitusuulamu abaana nga tumaze okubatta ekitundu kya Sezibwa ekyoku Kayunga Road abasinga mumanyi abantu bagaana Kabaka okugenda e Bugerere ne Mabira era olunaku lwatuuka ku makya zaali ndowooza ziyingidde ssaawa nga kumi ne wabeerawo emmotoka ezajja ne zitambula ne zikola ki ne ziddayo nga zirina bintu bye zireese era omusajja okutuleetera lanci yatugamba n'atugamba baganda bange mulye emmere naye leero kamba w'amagezi leero bagenda bbatta naye kintu kiri kimu amagezi gengenda obbawa kugenda kugiraku abasajja babiri si banyalwanda ate si banyankole basajja kuliko ow'ejjinja omula yatugamba nga ava mu Arua n'agamba naye abasajja abo si babi naye omuntu yenna anaafuna awantu w'oyitira okudduka tambula okole ki odduke n'agamba tebagenda banoonya lwa nsonga nabo bennyini ekintu ekyo tebakyagala baganda bange okubayisa mu bufunze ssaawa zaali 8 zennyini ez'ekiro emmotoka ezo zaatuuka ne batuggyayo ne tuyingira emmotoka abamanyi mu Mabira emmotoka ezimu zaakwata ne zitambula ne zidda ku lw'e Kampala endala ne zisukka ne zivuga ne zimalako ekibira ekyo kyennyini ng'emmotoka ogibulira ddala etambula ate ne batuuka eri ne bakuba encungu ate ne baweta ne bakomawo mu kukomawo twayingira ekibira ekyo kyennyini eky'amabira abakimanyi ku luguudo lw'ejjinja emmotoka endala ne zitambula ne zigenda fe tugenda okutuuka ali okutuggyako obuwero n'okutuggyako ku mmotoka ng'emmotoka ziriwo bbiri ewaffe we twali tugenze baatusumulula naye nga mulimu mmotoka mwe baatuteeka mulimu ebintu biringa ng'olaba abamanyi kutiya zino ez'edda ezekutiya ezezedda eŋŋanda naye nga biringa buwunga tutuukeyo mu Mabira ne batugamba musitule ebintu ebyo mubiteeke wali bwe tusitula ebintu ne tubiteeka wali eri mwalimu ebitiiyo n'ensuululu zaali ensuululu nnya n'ebitiiyo byali bitaano ne batuteeka wali ne batugamba mutandike okusima baganda bange mwenna mumanyi entiisa ebeera awo mu butuufu ng'olabanga olugero n'ebintu bye baakukubye mu butuufu mu kuddakiika eri bikuggwako tolina kwogera tolina kwekyusa tolina yadde okunyega ekigambo kyonna wabula omulimu gw'olina okukola gwa kusima baganda bange mukadde ako twasalawo buli muntu ku ddakiika eyo walina okubaako ekintu kyokola oba owunya obulamu bwo oba osigalawo twatambula ne tutandika okusima naye mu kusima nalina munnange gwe nali ndinaanyi ne mutunuuliranga mu busutufu ye ali mu kukaaba kubanga yali yakubiddwa nga fenna ozimbye tufunye yadde treatment emikono gikuluma nze nasalawo ne ŋŋamba bannange oba bankuba amasasi ka bankuba amasasi naye nga jjukira omusajja oli yali yakikugambye ku makya nti tebasobola fulumya ssasi baabagamba tebafulumyanga essasi era ng'ekiragiro kiba wa muboozi mutabani wa muzeeyi yennyini ne babagamba tebakubanga essasi atiriisi omuntu bamugobe ate era ne wano balina kunyoola bunyoozi nsingo so si kugamba nti balina okufumbiryo kiso bakola ki kubanga singa osangibwa omirambo egyo ne bagizuula walina okuzuulibwa nga tolinaako yadde ekiwundu kyonna twasalawo nze nagamba munnange ne mugamba nga bwomanyi kye bayita sign language nze neetandika okufubutuka
Sebe se kuhulida. Kakati, nafuku tukanezi luka. Mkama ni mabide yojibuwela. Mabide yiko, seba itibika juu. Evia meta. Mwavu. Mewa lino kuduka, ukulaba mbutasu ulamu. Mkama yali mwamani, sima nyo baba agoba, nebatuka wabakuma. Mwanga walino kujia kesati, sati zuna, gali zigudyo msai. Usati ngolino jikijamu nusigara kuhiriri mali lizo okufuku tuko kutuke mwendo kuhu yangu mtu wajia akulachi ajia dupa mpozi kuhari kumu nage ya jia awondida na hendo uza wendari nyimiride waita mtu uzenda chikangabi mwendo kuhu yangu mtu wajia sakuka katibu nsiriki ya wendari nsiriki mwendo kuduki yangu mbubuka na hendo wabade na ye Elinya lienji jukira Ngozi elinya kandilekeru webio kweli ina Natambula ampula ampula kutuka weyari Katinga mwamanyi iti ugude wali musa wanga munana Ugude wata andiko kukukuba angogu sasa Na mwamanyi ipi weyio kusa wakuminemu Netu sirikila wetuwa sirikila netu siwa u Ngatulino kutambula kufa ugude wati kukukuba Kuna wangu tukola wetu genda na hindi kanyo jibigwela kutuwa sinka na maka mwari mu musajja musajja ya tula gilira awantu wa wamu yu mtu kuyari ya manyinga haizo kututasa buya tutu wala wu tuwa mara wu runakurumu runakurumu netuwa galo kutambula tukole chituwewa awantu wa wu Mwala kwenye tutuwa ila natu gamba, mwala gawa. Natu gamba mwere wano, nienda konektinga kuchitewe. Nienda funo mtu kwenye kubida. Nienda gamba linesimo ya segiri ini. Natu gamba kare. Kakati netusuna uru na kuhuo kubini. Nkira, omucharo yonata aliko kubama. Simu nenge simu kwebuga, afuru na wawele. Kakati watambula na akola china afuruma netutegera netugamba omuntu ono alaika na yali n'ekikyamu twatambula netuvaawo tugenda tufuruma omukyala twamusinkana mangi n'atubuuza mulagawa netumugamba munnaye twagadde tukole ekitambule tuvuwa mpozi omukyala ye yali amaze okuwa yalinga n'abantu abakuntulinga ekimabira nga kitegeeza ennyumba zonna ezisinga eziri awo zimanye ekintu ekitambula mabira Era abantu abatambula emotoka zibavuga ne zigenda mu sezibwa tekuli muntu n'omu ku bannaffe yalabika tekuli muntu n'omu yalabika kubanga ku musirikale information gyetuwa nga mu sezibwa bakasuulamu abaana kitwandise trip za mirundi ng'esatu era bw'otuuka mu parking waliwo zino Buruka za naini Meenga vazite mie mungu Kuiwa tinga bula banti Kumanga tuwa kwa yunga tusimbi musuru Meenga buruka vazite mie mungu Nechiri inge jambia Nga wunu gama juu mungu Basi vomuguwa Nga tusubula kusisi Eyo etafari ujirisubula sisi Kwa kumuguwa Ero musirikali ya tugamba Buruka zizasu kukuingi Aweza naini naini Nga chitengeza, kwa wako gani batu kuwala mabira, zile mwono keza gendeli musezigwa. Sida angayo, kuhuli nizako mtu ya umu ya na. Ntiwa ya vayo. Tuta ambude, kwa wali malake tuduka kuyo mchala. Baganda vange, nta ambude gulichintucho na gulichitunducho na chumanyi mu Uganda. Naye akantu kwa batu kubechido abasajja abo bali batutwala batu biza buli muntu simu ye
kubanga omusirikale yagamba tebasigaza bujulizi buli kintu bwobeera walina sente ogw'emitwalo esatu mu nsawo baazikuddizanga ne bakulaba nti ozitadde mu nsawo era n'essimu ne bagikuwa ne bakugamba genda n'essimu yo kati biriya ebintu bye twasitula mu kutiya byalinga buwunga kubanga omusirikale yagamba eminaaba egiwamala ne mugijjawo nga wayiseewo wiikisi ssatu bamala ne bazijjawo kati buno obuwunga bwebwatwetisa kubanga ebikutiya byalinga kkumi na bibiri kitegeeza babiyiwa kuli ku miramba egyo nga byo tebikkiriza mulambo ogwo kuvunda gulina kkala bukazi kati tumaliriza nze buli kitundu kyonna kyembeeramu bategeera wendi okiwulira mukama wange nseewulira ssebo buli kitundu kyonna kyembeeramu bategeera wendi ntambudde uganda jjukira ndi mulwadde naye abasajja abo emmere eno gye bakuwa balabika kabeera kakodyo kaabwe okutegeera nti omuntu ono ne bw'abeera adduse alina okufa kozi nze wayitawo ebbanga ttono n'owulira nga obeera oli awo ng'ovaamu omusaayi ngenda okufunako okwebuuzaako ng'abasajja balina kemiko ze baatabula nga bwolaabona okwata tiya gaasi ebintu bwe bityo nga babikuwa naye nga birina okumala mu mubiri ebbanga ne bijja nga birya mpola inikeesi w'owulirira kitegeeza obeera wasajjuka dda kubanga nze nagenda okwekanga nga bwobeera ofuluma ogendola nga musayi gwe gufuluma kitegeera sindangamu ne bannanga abasatu nnaku zino kyenje nzuuleku omuntu omu era nga naye musajja wattu alina bwe yeekweka mukavuvungano kali bwe yafubutuka era naye yagenda bwati era n'abaako yeekweka naye nga kati essaawa zino endi ku twitimenti endi ku bunkenke bannayuganda mwenna naye kyenina okubakakasa nti abazadde bangi ab'ekitiibwa ba MP mwenna abali kuno abatasobola yadde okuvaayo okwesaaza we muli olw'entiisa eyabikkibwa mu mukono ku nsonga ya mwami Kibuule teriyo omwana attiddwa mu mukono nga Kibuule tamulina mu mukono ne Katumba Wamala abantu beekayunga bonna omusirikale information gye yatuwa Kalangwa y'alina okutwala buli gureeta ya Kayunga yonna okwewandiisa kwa pulezidenti kwagenda okutuuka ng'enkumi n'enkumi z'abavubuka zaatandika dde okuwambibwa lwa nsonga bo emission gye baabawa kukendeeza nnamba y'abavubuka bonna abaali balina okulonda kubanga ffe twalina abantu be twasangamu ku mulundi ogwo nga weewuunya n'okwewuunya ng'olaba mwana muto myaka kumi na mukaaga myaka abiri mu butuufu ng'olaba omwana muto n'omubuuzo waayo olonda nga talina nakyamanyi yadde nti oba batiikinga bwe bati talina nansonayidi ng'akugamba nze twakoma okwewandiisa ku ssomero naye abooluganda ddala ddala omwana myaka kumi na mukaaga ddala kikyabeera agenda okukola so bakama bange buli muntu yenna amaloboozi agajja n'ogamba nti ate simanyi abazantu babuliddwa baganda bange entiisa eri mu mukono awo gy'otalabanga omuntu gy'atasobola yadde okwogera okujja okugamba nti omwana wange yabula so abantu mwenna ab'omu mukono omulanga gwenkuba mukama wange nga bwe wankyaziza waneeno kwa mugende mufaakuuze omugga gwa lwajjali ne mu mabira abantu abalinaanye mu mabira manyi nti mabira oyo kibira kinene toyinza kugamba nti bakyabamunku naye nga alawundi buli muntu yenna ali ku mabira amaka agalinaanye ogamanyi information etambula kubanga mu mabira omwo mulimu ettendekero erya
eri abaana nga bakwatibwa nga bannuupu gwe bakwata tugeze ng'emmoloto baamuleeta awo. Mukama wange Lumbuye, ennamba y'abavubuka bagenda bafa abannuupu kati yakyukamu. Kyo kino ka nkibabuulire. Era tosuubira nti bagenda kukwata omuvubuka wa nnuupu bamuteeke mu kkomera nti oba ekitali. Ekyo kyo kyakyuka mu feezi yakyuka. Abavubuka bennyini abannuupu abaakwatibwa abalina emyoyo emitono egya ssente baggyibwa mu mabira nga naye bwe tebaasibibwa baagendawo kubatendeka ngeri gye balina kuttamu bannaabwe. Nga bo balina kulumba bannaabwe nga bamanyi nti Mwisa Lumbuye osula wano bo ne bajja ne bakugwako ne bakukuba kiyifuyifu ne bakutta. Y'enkuba kati eriwo. Era omusirikale yatugamba n'atugamba ettendekero eritendeka abaana abo Kibuule y'alikulembera. Naye tugambe nti Mwisa Lumbuye abantu abali ku mabira awo tebamanyi kitambula. Bo baatendeka kati abavubuka ba nnuupu kino banneka mbabuulire buli mmemba wa nnuupu yenna oba buli munnayuganda ng'oli mwana obadde omuswagu oli muswagu toddamu kwesiga buli muntu yenna yadde wamulaba wali ku kampeeni. Kubanga kati enzito eriwo bannaffe bennyini bye bagenda otandika otukuba. Kubanga nze simu yasembwayo okunsindikira meseji oli yaŋŋamba naŋŋamba bwe tukusanga we kigwira. Naye ate nga kati si kyakyemulugunya lwa nsonga buli oba nsindikira meseji eyo n'ofuba n'ogamba kati leero kampeewo sigenda ssula wano ekiro ekyo balumba okitegeera. Nga kitegeeza nti mu basirikale mwennyini mwe muli omuntu gwe bawa mission n'agamba kaakati olaba ono leero tulina okumulumba ate omu n'abayitiri n'abagamba n'akubira omuntu gwe bagenda okulumba n'agamba leero babasindikidde abantu naye tambula oveewo. So buli muntu yenna buli munnayuganda afuna okulagulwa kwonna banne tebwesisiggiriza. So n'ekirala omulanga gwenkubira buli muntu yenna ava mu mizairo kati nga gye ndimu ng'olina omusirikale yakuyambako kubanga abasajja bakumbuyina ne bagamba tetwakyayagala luyamba muntu wa nnuupu nti bwe tudda wabweru oba bwe tuwona ŋŋanzi gwe nawona oludda ku mpewo okunongo yatukkiriza amanya abasajja abo tebawona. So banne tubeere nga tusirikira amanya g'abasirikale abo kubanga nze kye nalaba abasirikale si babi abasinga baakoowa okutta naye obuzibu bafuna nti bwe batulitaasa n'otambula n'ovaayo oludda ku mpewo ng'oyabya abantu bonna abasirikale abaali bakuyambye. So nze mpere nembye n'obulwadde abooluganda ndi mulwadde obeera awo buli ssaawa omubiri gwe gubaako enkyukakyuka kubanga nze nagenda okubaako we nagenda mu ddwaliro nina maama wange we yantwala mu ddwaliro omukyala naye yanyamba buyambi. Omusirikale yaŋŋamba nti eddagala lyewalye buli ssaawa libeera lisajjuka. Kati baganda bange emboozi nnene abantu bali bafa buli ssaawa abantu nga wabeera nga waliwo omuntu asobola okwevaamu leka osirika banne tulumbe sizibwa tufaakuuze sizibwa tujjeyo baganda bafe abaafa. Amannya ge nategeerako kubanga bwe mwabeerangawo nga bawadde information ne babugamba mugenda kukuba buli muntu yagambanga munne ekintu n'ayogera gy'ova gy'ava n'okwataka amannya ge wakwata okitegeera. So buli muntu yenna gy'oli kyenkuba omulanga tuleke kwebaka nga wabulwako omuntu naye ate nako abantu kitegeere nti abantu abo abasinga babateekamu etisa kubanga Mukono Kibuule yagyesifuga era information banneka mbabuulire eriwo ku bintu kati obulabe ekyankala neyaliwo olwo. Katumba yakyankalana n'abasajja abo Katumba Wamala era baleke kulima nti ekintu ekyali kikubisa Katumba Wamala kyali kirala kyali kyava ku bwekuusa obwo nti Katumba
yagala embeera yonna yali wera omusirikale yatugamba n'atugamba atambudde n'ava wano nga ye agamba tetuddamu kutta baana ba mu Buganda era ye n'agamba ye akimuvinze lwaki ate bwe yakimuvingira lwaki amasasi bwe gaali gakubibwa okitegeere so kitegeeza zenkayana zaabwe ziri omwo mulimu abatakyagala mulimu abakyagala naye ate nga Katumba Wamala bw'obeera nga wakigaana ku luno bwewasuka okutta bo baalagawa bwewasuka okutta omanyi bayibiri eno program bagiwuliriza naye ddala owekalangwa mbadde nempabye nga nkuyise ena wakitiibwa ddala ddala abaana ab'emyaka 16 be mugenda mujja mu maka g'abazadde baabwe omuntu nemumugje katakwi nemumuwerekereza nemumuleeta emukono nemugje omuntu erira nemumuleeta emukono ddala abaana ab'emyaka 16 balonda teyo omwana wa myaka 16 alonda kubanga wasanganga omwana n'omubuuza bakuleeta batya nti nze baasanga nyambadde enkofiira yalwe kubanga engoye zonna zaaliwo namwe mwenyini abagenda battabaana babantu mukimanye nti tishirt ya Bobi Wine ejobe ya Mr. Kyagulanyi ng'omwana talina kyakwambala ne kampeyini nejja omuntu n'akwata tishirt ng'eriko sigirinya eriko ne Kyagulanyi mabega n'agimuwa omwana n'agitambuliramu waffe tutambula kati nze ntambula mu bitundu eby'enjawulo naye bwasanga abayambadde tishirt za Museveni so bannayuganda mwenna ekintu kino tulina ebintu bingi bye twayitamu nga tusobola kubibuulira muntu n'asiima oba n'amatira naye mu butuufu abaana b'abantu omwana muto myaka abiri mu munaana 27 ne bakuba ne bakwogoloza buli kimu oli n'ava eri n'akulinnya obusajja n'abunogootola bwonna nkitugina waliwo n'ebintu ebimu bye tutasobola bagamba ku mpiko naye nga olw'ennyiike obyogera ddala ddala oli n'agamba musajja muno n'amugamba tambula ojje kola kino na kino bwekiti ne bwekiti omusajja muno mukama wange kankubuulireko Mr. Obuyenge eggwanga lyonna liwulira abasajja bw'obavaamu bw'obeera ng'oli w'omutima mubi oyinza okyaba pulezidenti Kyagulanyi kubanga bo bakugamba najja nakugamba kati muli wano mwefuula muno mulumirirwa nnyo yaliri akubira pulezidenti esimu ddala ddala bannange basajjamu ddala Katumba kale wakaaba nnyo nekulaba nga ddala ddala okaabira ddala nga muwala wubamuti ddala ddala gwe obeera nga kale kukufe Katonda yakugamba nakuddiramu n'ogamba nti netugenda kutukutta ddala ddala bwewasuka lwaki tuvaale noyogera eri eggwanga n'oyogera eri eggwanga n'ogamba nze nakivaamu naye abaana abalala twabasuula mu Ssezibwa obanga nze mmanyiko Ssezibwa omusirikale gye yatugamba ne mabya naye tugambe Mr. Mbuye nti emigga mitono Ssezibwa yokka gwemukka gwemugga si bego bokka kati mukama wange okitege wangisewo tweyanzizza emboozi eno era bangi bagifunyeemu mukama akugumye era mukama yakujja mu bizibu byagenda okusuusa mbira bulungi eddagala ogoberere ebiragiro by'abasawo era woli woli saawa zino kyenyinza okukugamba nti eddwaliro lyo nalivaaku olw'ensonga y'essente sente nga nyingi ate omukyala nyamba ali Kenya nkitegeera saawa zino era sikyamuwuliza lwa nsonga eyangamba takyalina ssente naye nga buli saawa obeera ku bunkenke era nasembayo okwogera naye nga ngamba sikyalina ssente lwa nsonga emirimu gyange gyatuula kubanga naye yali atuula mu nsawo ye nkitegeera kati muganda wange nalina okuddayo wangise obufunda bw'obudde njagala kuta nja kukuza olunaku olwa lwonna oyongere okutegeeza abaliwo naye Allah akugumye era kususe sigala kubiragirira basawo tujja kulaba engeri gyetukwasaganyamu ensonga zino guma tewali kyakulaba tulimu ebyobufuzi mu Uganda byafuuka byakutta bantu so nga ate sibuyina okuba
ya katonda kuno ye muntu kubanga ayina obuyinza obusobola okujjawo omuntu munne yina alowooza nga atagenda kufa atalina baana ate nga nabo bakwatira ku baana ababe bakaaba nnyo ekisinga okunnuma si byabufuzi naye omuntu ku nsi ki kyoyagala ekisinga obulamu lwaki otta muntu munno Mamirumbu ya basajja bali balina emitima nkubuulire okumanya abasajja bagezi buli lunaku bakyusa feezi abasirikale bwe bamalawo ennaku bbiri baleeta omusirikale nga muddugavu nga tomulabangako mutufu nga tamanyi yadde oluganda mu Uganda ano waliwo omusirikale atamanyi Luganda nga tamanyi Luganda najja nga mubutufu tasobola kwogera Luganda naye ng'emmotoka ebayiwa buyiyi naye nga nawe webaleetera mu butufu togenda mukuba luyi kitalo nnyo mukama akugomye tujja kuseka lunaku lulala vidiyo eno kangikume kubanga n'ekintu kyempulira kitajja kundeka bulungi njala mukama akugomye nkimanyi nabala vidiyo eno tebalisekira kimu naye guno omutima simanyiga nti tubaako na mutima guno kubanga ffe tuli benyaze nnyo mu kutta abantu tetulina buyinza kutta muntu tunaleka omutima ogutunzi olw'okuba nga gwena kyoyagala okuyisaawo mukama akugomye olunaku lulungi amina sebo bane munansonyiwa ebigambo byemuwulidde si birungi kuwuliriza mu matu ga muntu naddala eri abazadde era nsiba mbagamba nti abantu batufuga nsolo era bwe bukase basajja kabaka bwe yabawadde n'agamba bwe yajja mu lutalo luno yajjamu kulwanyisa fugabbi n'abatagoberera mateeka kati kyekigenda mu maaso saawa zino mu Uganda kutta abantu kufuusa okutta abantu so nga te CNC Katonda gye yatuwa n'olw'ensonga eno njalasabira bannayuganda bonna buli muwaali mubeere bagumu ekikutta obudde kijja bbuta kubanga okutta omuntu si solution solution eri nti ebyobufuzi biggwera ku mmeeza awangudde n'akulembera ngoba owangudde n'oddayo n'okola rehearsal mpaka ttaamujja n'ekintu ky'okutta abantu kyandibadde kikendera oba kiviirewo ddala ekintu kyenkwe kyandibadde kiviirawo ddala kubanga omwaka gikomekkereza olunaku gye lukomekkereza ewiiki gye lukomekkereza oba eddaki kuba akaseconds fenna tulina okusinkana oyo donda namugereka eyatutondeka ku nsi kuno tuba tulina okuddamu musinkana naye ate gwe bweweefuula wefudde sitaani ajja abantu ku nsi ng'olowooza ogenda okuwangala okusinga banno ki ky'osiga mu nsi muno era ki ky'oyagaliza abantu okubeera nabo mukama akumi atakumi na mpeera olunaku lwa sande tujja sinkana ku lunaku olwokusatu so mande siriiwo olwokubiri siriiwo tusinkane ku lunaku olwokusatu mukaaba nkumi atakumi na mpeera mbaddamu ngenda kuwumulamu olunaku lwekyole mande olwokubiri tuddemu tusinkane ku lunaku olwokusatu mukama nga yembeezi wange mukama wange era omukulembeze wange gwe nalonda Robert Kyagulanyi Ssentamu nkutumiddeko nnyo wamu ne famire yo nintumira ku bannayuganda bwenna baagala enkyukakyuka ne mbagamba ku lwa Uganda yonna eyawamu tuve mu ntalo tumanye kye tuli abagwira baatujjirira ekyokubiri enkwe tuzikendeeze kuba gw'olyamu olukwe ate nkya yagenda okuyamba omwana wo okulya muntu olukwe tekirina kye kigenda kugasa kubanga gw'oliddemu olukwe enkya yagenda okuyamba tekyetaagisa nnyo kuba nti ggwe weefudde nampulira zibi nga nawe olunaku lw'enkya ogenda kuvaawo ensi eno tuyitamu mpite agikuwa yagiviira tuli mukka bokka tuli bimuli ebimulisa naye ate nemala nebiwotoka nebikalira bw'oba weerabidde nti omukka gw'ossa Katonda yagukuwa ate nga takulagira nkutta wandibadde mulekerawo okutta abantu mukama wakumi natakumi na mpeera tusisinkane ku lunaku lwokusatu ngenda kutwala ennaku bbiri nga mpomoddemu lunaku lw'enkya olw'ebbalaza n'olwokubiri tusisinkane ku lwokusatu ekiro ekirungi mukama bankuumire mwenna mwebale kungoberera mukama bakuume